tusimbudde tuli Mityana bakadde baffe omuntu akwatiridde abantu balindiridde Kyagulanyi mama wano poliisi egenda kutta Bussi bantu baganda bange gyembalangira kyembalaga poliisi egenda kutta Bussi bantu naye enkuyanja n'enkuyanja y'abantu eri mu maaso Kyagulanyi sentamu amasannyalaze abantu b'e Mityana muganda wange ekiri mu maaso baganda bange ekiri e Mityana ekiri mu maaso awo Nobert obizindala sokaddeko ebbali kanveeko mbalaga ekiri mu maaso lengera ekiri Mityana
akanunuka akanunuka mbe ekakyusembera abaana b'emityana akanunuka mbe ekagulayo ekkomera abaana b'emityana akanunuka mbe ekakyusa eggwanga zakera mukoze buli kiri bamuzibya amaaso bamulemaza naye alemeddeko temumusuulirira abaana b'emityana wabona abakola abakonze naye gezizaagala buume abaana b'emityana lwaki munjegeza nnyo batuganye okuba kampeyini Museveni wabayitawo wano tewabera kiriyagaasi naye tebagemesa okuyitayo ng'ate tuli waka naye tujja kwogera nga tuzambula kubanga tetuli babanda abaana b'emityana njagala obbasaba buli omu atwale obubaka buli omu atambuze obubaka buli omu afuuke agenti buli omu afuuke campaign manager eno bagiyita Robadon style abaana b'emityana mbayise emirundi emeka abaana b'emityana ekyo emirundi emeka akabonero manvuuli kwekuli Honorable Francis Zaake kwekuli Joyce Baagala kwekuli abaagala enkyukakyuka akalulu kamme kekagenda okuleeta enkyukakyuka mu ggwanga abaana b'emityana wadde banaabatiisatiisa ne bwe banaleeta emundu ne bwe banaabakuba tiyagaasi obuyinza mmwe bwe muyina Museveni talina buyinza ku bannayuganda Museveni si ye Katonda talina buyinza ku bantu ba Katonda temumutya mubeerenga Zaake mubeerenga Joyce Baagala mubeerenga Kyagulanyi namwe mulemereko temutya baana bato temutya kubanga Katonda ali naffe namwe abapoliisi n'abasirikale tumanyi nti munyigirizibwa tetulwana nammwe wabula tulwanirira mme musaanidde ekisinga baganda bange musaanidde ekisingawo bavubuka bannaffe ono Museveni abakozesa kubanga akolera famire ye temumutya kubanga yasinga tutya kati tuleme abaana b'emityana mazaala Zaake mazaala Joyce Baagala abaana b'emityana nange ndiweno kubanga ndiwe Singo neddira Mbogo ndi muzzukulu wa Kayiira wali emugulu n'olw'ensonga eyo Museveni talina kyatugamba tatulinaako buyinza Museveni talina buyinza ku bannayuganda talina buyinza ku baana ba Katonda ne bwe banaleeta tiyagaasi ne bwe banaleeta emmundu tetubasinga obungi ate embuuko yaffe eri mu bokisi n'olw'ensonga eyo temuzanyisa kalulu kammwe baana baffe temuzanyisa kalulu kaffe ne muyina obuyinza mumeekinga esiwa mulonda buli muntu mugamba alonde mulonde mu bungi abaana b'emityana maleeta Kalwanga abaana b'emityana maleeta Nsamba abaana b'emityana maleeta Kabuye abaana b'emityana maleeta Nsamba maleeta Flavia Nabagale naye ate mube mwaleeta bannange mwaleeta Zaake abantu b'emityana mwebale kuzaala Joyce Baagala mwebale kuzaala Francis Zaake abantu b'Ensingo yemme mwazaala Kyagulanyi abantu b'Ensingo tebabatiisatiisa batulemeseza okuba kampeyini tebatukiriza kwogera n'abantu naye naffe tujja kikolanga abarasita abaana b'emityana mumanyi Museveni bw'aba ayita wano tewabeerawo tiyagaasi naye tebatugobaganya tebatukiriza kwogera nammwe kubanga Museveni atya amazima naye tujja kwogera nammwe mu ngeri yabarasita banaffe mutambule ani asiba mu maaso njagala tutambule ng'egaali y'omukka lengera abantu mu Mityana lengera essanyu weriboganya abantu Geto Media tusimbudde kampeyini y'Emityana Kyagulanyi agikubye mu ngeri bweti lengera namugi w'omuntu Mityana
lengera omukwano Mityana muganda wange lengera amasanyalaze Mityana lengera abaana bwe bayayanira enkyukakyuka bananga abantu b'Emityana Museveni yatemeseza okuba kampeyini tebatukkiriza kuyimirira kwogera nammwe naye tubasaba mutambuze obubaka lengera omukwano mu Mityana lengera abaana bwe bayayanira omukwano abakyala abakulu n'oyogera ng'olaba abantu bayayana n'owulira n'amaziga olaba essanyu ly'abantu n'owulira amaziga g'essanyu ku mutima olaba abantu nga bayayana ebiyengeyenge ne bikujja naye ng'olaba essanyu abantu bayayanira enkyukakyuka Mukama wulira omulanga gw'Abannayuganda ku luno Mukama wulira emiranga gy'Abannayuganda ku luno oyo ye Mityana mwebale bannange abantu b'Emityana mwebale kuzaala zaake mwebale kuzaala baagala mwebale Mugisha Patrick mwebale Kabuye mwebale abantu b'Emityana mwebale Patrick Nsamba mwebale Edani kwano gyaffe tujja kubyogera nga betambula ani asira emmotoka awo tambula mu maaso baaba tutambula nga gaali ya mukka tambula mu maaso tambula mwebale baana baffe mwebalire ddala temubeera na kutya kubanga Mukama ali naffe temubeera na kutya kubanga bye twogera bya mazima temubeera na kutya ekiseera kyekyo temubeera na kutya tugenda kuwangula temubeera na kutya bannange temutya akabonero ambuleera temutya akabonero manvuuli temutya abaana batomena temutya twagala kwongera musaala gw'abapoliisi n'abamagye ani asiba emmotoka tambula ng'egaali y'omukka people power bannange mwebale kutwagala batulemeseza okuyimirira okwogera nammwe naye tujja byogera nga bwe tutambula tujja byogera mu biwulire era nammwe tubasaba mulyongereyo bano tubasobola ono Bosiko tumusobola Bosiko talina kyatugamba eno ensi yaffe ekiri mu maaso baganda bange batandise tiyagasi tumanyi nti naye gye muddukidde muwulira ebyo bye badde bakola okubalemesa okuwuliriza naye njagala eyo gyoddukidde owulire obubaka buno omanye nti akaluluko kasobola okukyusa embeera njagala omanye nti akaluluko ke kagenda okukomya tiyagasi njagala omanye nti akaluluko ke kagenda okulongosa embeera ke kagenda okuteeka eddagala mu malwaliro ne baba nakuba tiyagasi ako kabonero ka butiitiizi Museveni bw'abeera wano tebakuba tiyagasi tebabatiisatiisa manyi nti muwulira eyo yonna gye yeekwese mwana waffe eyo yonna gy'oli njagala omanye nti ono tiyagasi yasembayo njagala omanye nti tiyagasi Museveni gwatukuba yasembayo embooko ze batukuba ze zisembayo amakomera ge batukubamu ge gasembayo kubanga musobola okituusa n'akalulu kadde akitegedde kubira Mukama mu ngalo z'amaanyi tugenda kuba bange balimba temubatya eno ensi yaffe temubatya tebatuzaalira wano mubetunako bagenda tuziika wano n'olwensonga eyo temuba na kutya kubanga Katonda ali naffe Katonda tabeerangako ku ludda lwabo abanyigiriza Katonda tabeerangako ku ludda lwabo abatali benkanya n'abo bennyini abatukuba tiyagasi nale enjala ebaluma n'abo abakuba tiyagasi n'abo bennyini abatukuba tiyagasi enjala ebaluma tulwanirira bbe twagala kutuusa mbeera yaabwe batulemesa okwogera nabo naye manyi maama ali ewaka obufuna nawe taata oli ewaka obufuna akaluluko ke katuusa embeera tusobole okukikola
tukyuse embeera y'ensi yaffe, tuve mu busibe, tuve mu tyagaasi, tuve mu miggo. Akaluluko ke kakyusa embeera. Bino byonna bajja bikola naye n'Amini yabikola. Bino byonna bajja bikola naye ne Gaddafi yabikola. Bino bajja bikola naye ne Mugabe yabikola. Naye Amala n'agenda. N'olw'ensonga eyo temuba na kutya baana ba maama kubanga Katonda ali naffe. Temuba na kutya kubanga amateeka gali ku ludda lwaffe. Temuba na kutya kubanga ffe bannayuganda yeffe bantu. N'olw'ensonga eyo gy'oli tumanyi nti tiyagasa babalagala naye tugume kubanga eno ensi yaffe yeffe tulina okuginunula. Akaluluko nga 14 ke kakyusa embeera. Akaluluko ke kakyusa embeera. N'olw'ensonga eyo fuba olabe nga buli muntu gw'omanyi agenda n'alonda. Ate bw'ogenda okulonda akabonero manvuuli. Batulemesa okwogera nammwe naye tumanyi nti muwulira byenjogera baganda bange. Nze Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine original. Museveni takyalina kyatugamba. Abo abatiitiizi be bamenya amateeka. Ale wana waffe. Samuderiki we. Abaana b'emityana batuuseeko obubaka. Batulemesa okwogera nammwe naye tujja kwogera nga bwe tutambula. Eno sitayiro tebagisobola. Guno si myaka gyabwe, guno si mulembe gwabwe, guno mulembe gwaffe. Mwebereremu abaana b'emityana. Akabonero manvuuli. Tumanyi nti babalemesa tuwulira naye bakamubufuna bamaama. Akabonero manvuuli. Mwebale tuzaalira zaake, mwebale tuzaalira Joyce Baagala. Akabonero manvuuli. Akaluluko ke kawonya zaake. Akaluluko ke kagula amakomera ne basibidde abaana baffe. Akaluluko ke kawonya ettaka lye babbye okumala ebbanga. Akaluluko ke kagenda okumenya enzigi z'amakomera mwe basibidde abaana baffe. Wadde babatiisatiisa naye manye eyo yonna gye muli obubaka mubuwulira. Tiyagasa abalagala naye yono yasembayo. Tiyagasa tubalagala naye yono agenda esembayo. Tekigenda kuddamu kubeerawo okutulugunya abaana ba Katonda. Museveni talina buyinza ku bantu ba Katonda. Museveni si ye Katonda. Mubeere bagumu kubanga Mukama ali naffe. Mubeere bagumu kubanga tugenda kuwangula. Mubeere bagumu kubanga tetusinga obungi. Mubeere bagumu kubanga Katonda ali naffe. Katonda tabeerangako ku ludda lw'abo abanyigiriza. Katonda tabeerangako ku ludda lw'abalyaz'amaanyi. N'olw'ensonga eyo mugume bamaama, mugume bataata, mugume baana baffe, mugume. Eno ensi yaffe mugume. Ne baana abatukuba tiyagasi nabo enjala ebaluma. Abakyala baabwe balwadde, abaana baabwe tebalina school fees. Yenze abane yenze twagala kukyusa mbeera yammwe. Tunataka kubadilisha. Unapata mshahara kidogo. Hapana, situpigane na nyinyi, tunapigania nyinyi. Mwebale. Bannange kisoboka kino. Tutambula bwetuti, tutambula tulasana, tulambula terereja. Kubanga tetulina mirembe, kubanga tebatukkiriza kwogera nammwe. Naye tugenda kola buli ekisoboka okulaba ng'obubaka mubufuna. Kati naawe tambuza obubaka obwo bagambe tubasobola. Akabonero ambuleera. People power! Our power! People power! Our power! Tugenda kusala buli magezi okulaba ng'obubaka butuuka. Naawe njagala otuuke Bobi Wine obubaka bwengereje. Yogera na buli muntu gw'omanyi. Bannange tugenda busuubizi era tukkiriza ku bibuga. Museveni bw'abeera wano tewabeerawo tiyagasi. Naye batugobaganya tulinga abagwira mu nsi yaffe. Naye akalulu kamme kagenda bimalawo bino byonna. Tetuli baana ba wano, twazaalibwa wano, tujja kuziikibwa wano. Museveni talina kyatugamba. Maama, talina kyatugamba. Taata takutisatiisa. Mugume baana baffe, mugume. Katonda ali naffe.
mutambuze buno bubaka, mutambuze obubaka, mukikole nga Zaake bwazakikola, mukikole nga Joyce Baagala bwakikola, mukikole naawe otuuka Kyagulanyi. Mwebale, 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 mwebale. People power! People power! Era nange buno omusajja bubi nnyo. Munjogezanga gwe basala akanyata, munjogezanga Ssekoko, naye tujja kubyogera. Ekiba kyetaagisa bba ku bakapera tujja bba ku bakapera paka nga buli omu afunye obubaka buno. Tujja byogera tubimaleyo, naye nammwe tubasaba obubaka mubongereyo. Maama weebale, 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 weebale. Yeyo embeera gye tulimu maama, yeyo embeera gye tutambuliramu. Tulinga abagwira mu nsi y'aboobo, tulinga abagwira mu nsi yaffe. Tebatukkiriza kuyimirira, tebatukkiriza kutambulira ku nguudo, naye tugenda kuwangula. Ebula wiiki 3 zokka, ebulayo wiiki 3 zokka, ebulayo wiiki 3 zokka. Ennaku z'omwezi nga 14 omwezi gwa January. Ono Bosco gamubugumye, Bosco gamubugumye. Talina kyagamba ggwanga, talina kyatulimba. Mwebale, mwebale, mwebale. N'emipira ne lwaki abantu tebakubamu kulaga. Olutalo nga luwedde, tuliyambala engule, tuliyambala engule. Olutalo nga luwedde, tuliyambala engule, tulivimba mu Uganda empya. Tuliyambala, tuliyambala engule zimasamasa. Olutalo nga luwedde, tuliyambala engule, tulivimba mu Uganda empya. Tulibugere Bosco ng'agenze, tuliyambala engule, n'ekibba kyakanga kiwedde, tuliyambala engule. Enguzi nga ewedde, tuliyambala engule, tulivimba mu Uganda empya. Siyagasi gawedde, tuliyambala engule. Ensosoze nga bugenze, tuliyambala engule. N'ekibbattaka nga kiwedde, tuliyambala engule, tulivimba mu Uganda empya. People power, our power. Akabonero umbrella erinnya Kyagulanyi Ssentamu Robert. People power, our power. We go, we go, we go, we go, we go, we go. Kyagulanyi we go, we go. Ssentamu we go. Umbrella we go, we go, we go, we go. Zaake we go, we go, we go. Mityana we go, we go, we go, we go. People power we go, Kyagulanyi we go, Ssentamu we go. Bananga kabonero umbrella, buli mulala umbrella mutikinga butikinzi. People power, our power. Baby, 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 baby. Akabonero umbrella amanya Kyagulanyi Ssentamu Robert. Zaake, Zaake, zibuge, Zaake, Zaake, zibuge, zibuge ramuge, Zaake, zibuge, zibuge, Zaake, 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 zibuge, zibuge, Zaake, zibuge, zibuge, Zaake, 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 zibuge, Zaake, Zaake. Joyce, Joyce. Joyce, Joyce, Baagala, Joyce, Joyce, Baagala. Zaake, Zaake, zibuge, Zaake, Zaake, zibuge. Kyagulanyi oye, oye. Ssentamu oye, oye. Umbrella oye, oye. Robert oye. Bannange akabonero umbrella ku lunaku lulinga 14 January. Mumanyi ekyokukola, ekyokukola ffenna tukimanyi. Akabonero umbrella tugende tulonde mu bungi. Akalulu akangi Museveni tasobola kabba, kyemulina okumanya. Tasobola kabba tumala okusuula akalulu kano tukakuume, kubanga kano akalulu kaffe si ka Kyagulanyi naye akalulu ka Bannayuganda.
Fenga Bannayuganda tulina osigalawo ne tukuuma akalulu ne tukabala Museveni ne tumuggyako mu ddembe naki sente ne bwomukuba embooko bambi ono mwana yagala Bobi ne bwomukuba embooko ne bwomukuba tiyagasi abaana bagala Bobi alo baganda bange balabe ba Geto Media ekiri wano mu kkubo lino ekiri emabega toyogera abantu bayitirivu nnyo ekiri mu maaso bayitirivu nnyo osobola manya Mukama wali osobola embeera yonna wadde nga poliisi enyize osobola nga Mukama laale y'emitiyana agikubye bwatyo mulobadoba sitayiro oluvannyuma lwa venue ogiteekebwa nasazewo gikuba lobadoba sitayiro tusaba togwa mu ssubi manya Mukama wali osobola embeera yonna wadde nga entiisa nyingi nga Mukama wali osobola kati gwe togwamu maanyi osobola mu mbeera yonna gula amaaso tunule kulaawo zibiriza ensi egenda songa za gwanga mujje okumanyako kwe kuyamba abalala ebitunyiga lengera scientific campaign bwenyuma wewereremu tetufa tukyuse embeera eno tusobole kukyusa embeera wadde ng'olowooza otuse ku kisenge osobole okulabako ebyo by'oleeta kasiteeronda bulungi kasitolemerako nolonda muleera ebirala bikwase Katonda manya abalonda muleera ne bamalako ekyo kimanyi kubadda wadde ng'embeera ekaye osobola basaba temugwa mu ssubi osobola manya Mukama wali osobola embeera yonna wadde tiyagasi mungi osobola nga Mukama wali kati gwelonda mbuleera osobola mu mbeera yonna umbrella naki people power our power our power people power people power our power our power people power newaliwa ng'alemeddeko newaliwa ng'alemeddeko tenkwa buteekwa ogenda this is the time n'abakadde bawagira si byabavubuka byokka lengera bakyala abo newaliwa ng'alemeddeko nawaliwa ng'alemeddeko ateekwa buteeko genda people power time this is the time to say goodbye again this is the time this is the time to say goodbye ne baliba ng'akakuttemu ne baliba ng'akakuttemu ateekwa buteeko genda people power our power ab'emityana mutulonderezake akabonero umbrella mutulondere Joyce akabonero umbrella mutulonderezake akabonero umbrella yaman umbrella naki Kyagulanyi Ssentamu naki tulondere ne Patrick Mugisha LC5 akabonero umbrella mutulondere ne Meya Mukambwe akabonero umbrella naki people power our power people power our power yaman ke kaseera tufune enkyukakyuka eyalaali tufune omukulembeze w'abantu awuliriza abantu ng'atazze tusaavinga abantu naki tulonde mu bungi olunaku olwo temwerabira genda kulonda abalina bodaboda muvuge abo abatasobola kutambula muvuge abo abakadde bagende basuula akalulu temukowa ate tusigalewo tubale akalulu kano paka nga kiwedde entebe nanti we kirina okubeera naki people power our power
abantu b'Emityana muli bakabi nnyo. Abantu bano bolaba Museveni kyekiseera bakadduka kyeyagabe kilomita bye. ng'emu n'ekitundu naye tebapowa baagala Sobola. Kode ng'embeera ekaye togwa mu ssuubi. Ate kuvisa tebakujuganga nawe ebintu ebiyinza bali mu biyinza tebakutanganga bajja nabo munatiyagasi tetuze na Mukama Katonda ne Dawudi yakuba Goliyasi nga yeesize Mukama Katonda bajja na mundu yeesiga Mukama Katonda ne Dawudi yakuba Goliyasi webale taata osobola togwa mu maanyi osobola nga Mukama wali sobola embeera baana waffe wadde ng'etiisa nyingi nga Mukama wali kale temugwa mu maanyi webale osobola abo tebakulimba abawoza tolumba Katonda talimba manya yedipenda abo tebakulimba nga batiyagasi Katonda talimba era yedipenda abo tebakulimba abawoza tolumba Katonda talimba manya yedipenda abo tebakulimba nga bawoza tolumba Katonda talimba kademu akayimbako ate tuza nobakubiramu akapera ale mwebale baana baffe mwebale muganda wange bwekiri mama akabonero manvuuli nakugamba Kyagulanyi Ssentamu kiti kya muwogo gy'omuyisa yonna omusangayo lengera gye bamuyisizza mu byalo naye leero kambagambe amazima olemerako munange omalako kati bitwasalawo kulumba nalo nga twesize Mukama Katonda kuba ne Dawudi yakuba Goliyasi nga yeesize Mukama Katonda osobola osobola Mukama wali osobola embeera yonna wadde nga entiisa nyingi osobola nga Mukama wali osobola kale temugwa mu maanyi osobola mu mbeera yonna tulawa amaaso tunule kubaawo zibiriza ensi egenda nsonga za ggwanga mujje okumanyako kwe kuyamba abalala Bannamityana ebibanyiga bebitunyiga kwasemanya ebyo twebenenemu tetupowa tukyuse embeera eno naye ng'osobola okukyusa embeera wadde ng'olowooza otuze ku kisenge osobola okulaba ku ebyo byoloota ng'olonze manvuuli kasi nolemerako ebirala bikwase Katonda jjukira abalonda manvuuli be bamalako enje ale wadde ng'embeera ekaye abatokwa mu ssuubi abantu bano bakadduka kilomita emu n'ekitundu naye tebavaako Mukama wali bana temugwa mu maanyi ndowooza beekyusa lwaki bamuyisizza mu kyalo beebuuza lwaki bamuyisizza mu kyalo lengera mu byalo tebamuyisizza tuli Mityana nawe abadde amanyi nti tebisoboka ekizampo yose kati nno tebakutiisa tebakufiisa tebakujoganga nawe ebintu obuyinza babali mu buyinza tebakukanganga wadde bajja nabbomu natiyagasi fe tujja na Mukama Katonda kuba ne Dawudi yakuba Goliyasi nga yeesize Mukama Katonda bazze nabyasi yeesize Mukama Katonda
Wadengembera ekaye Sabatoka musubi Banyamukama wali Usobola embera yonna Wadenga entisa nyingi usobola Mukama wali Usobola Wadengembera ekaye Sabatoka musubi Banyamukama akabonero umbrella Sola Kalimba Benditenda Kulimba Pretenda nakugamba Kyagulanyi ne bw'omuyisa mu byalo kiti kya muwogo Geto Media tusimbudde tebakulimba abawoza tolumba wasalawo ffe kulumba nalo nga twesiga Mukama Katonda lengera omuntu ava emabega abawoza tolumba akabonero umbrella nga 14 January mugende mu bungi musuule akalulu kisoboka tusobola okufuna enkyukakyuka gye twetaaga mu Uganda emyaka 34 miwanvu nnyo okubeera nga tukyafugibwa omuntu omu omunange oso bakalawo bekulumbalalo nga twesimbe Mukama Katonda sobola people power our power Wadenga entisa nyingi Mukama wali temugwa mu maanyi Wow, zibiriza ensi egenda Kongo ebikunyiga bye binyiga tubikwase maanyi ebyo tebenenemu tetukowa obiyangawe musobole kukyusa embeera wadde nga olowooza otuze ku kisenge Geto Media tusimbudde tuli mu Mityana munda eno gye bamuyisizza mu kyalo naye kiti kya muwogo Kyagulanyi beevuma ekimuyisizza mu kyalo kubanga abantu abaliyo basinga babadde mu kibuga laale yena agikubye engeri ya Robado Bastayiro bano babasanze banaaba akabonero umbrella nga 14 January 14th January let's go out and vote tugende tulonde mu bonje omwana akugambye ne bw'omukuba essasi likomoko ku kifaananyi kya Kyagulanyi yeyo bulletproof gy'alina Geto Media tusimbudde mulo akulaze n'engeri gye bagenda okulondamu tebakufisa lumba Katonda talimba banyaye difenda abo tebakulimba abawoza tolumba Katonda talimba banyaye difenda kyabo tebakulimba abawoza tolumba Katonda talimba banyaye difenda abo tebakulimba abawoza yongera kayimba yongera engoma lengera omukadde oli siina zuumu n'ali mu kuzumingidde baama essanyu ligize mu Buganda limubuganye lijuze kumutta busi lengera omuntu mu kyalo gye bamuyisizza naye era omuntu muyitirivu nnyo nga bwe mukulaga kino kyolaba ekiri emabega ate mu maaso kamera yange gye tasobola kutunula ewatunudde kamera wanu ate ekiriyo kika Mityana, we are fighting for freedom. We are fighting. tugende baboyi temupewa baboyi
Bambi tulumbe baboyi. Lengera omuntu kankuwanikire kamera olaba obonoolaba. Let me ask him, yo, what was the purpose of the liberation when we can't have a peaceful transition? What was the purpose of the constitution when the government disrespect the constitution? The freedom of expression when you charge me because of my expression. See what you're doing to our nation. What are you teaching? Mama! Our leaders became misleaders. Our mentors became tormentors. Freedom fighters became dictators. Tutukenga betusonga baboyi, we are fighting for. Bambi temupowa baboyi, tawa wange. Temupowa baboyi, mulumbe baboyi. Topowa aibo, we are fighting for freedom. Jeno sensa. Bye. Terubem, mana bemi tiana termiana tulirudawa. Mukimanyenti okununula eggwanga kitukakatako abaana be Uganda fena era manya nti bw'otunulira ebikyamu nosirikireyo olidemu ensi y'olukwe naffe abakulanirira gwe nosirikireyo obeera osuusa ddase ono musajja tumutya buti naye nga twalonze bulungi tumutwala atalinnya ono muzeyi tumutya naye nga twalonze bulungi tumutwala atalinnya mama wange londa manvuli munange mama wange tukwagala nnyo tulwanira Uganda yaffe muto wange ne bwanyinage we are fighting for temupowa baboyi tugende baboyi bana Uganda babeere emityana tulina zake ne Joyce baagala Bambi tugende baboyi temupowa baboyi manyinaze no bana bwange. Thank you my darling. Kadem abo balimba lengera omuntu bamukinana kati ffe tuliwo bo bayinanga mundu naye ffe tukozesa mazima. Bakadde baffe tugende baboyi temupowa baboyi abasajja batumalako eddembe lyaffe Uganda etambula edda mabega batuse n'okutweta mu eggwanga lyaffe Museveni olimba nnyo munange tetuganye balwana musiko naye omwana gwe yasanga nga tanazaalibwa kati naye yazaala nadda ensonga lwaki nesimbawo nembasaba akalulu abaana b'emityana mwenda tulonde manvuuli bano eyalinga demokrasi bagivako badda ku hipokurisi amazima eyali fundamentontenyi bagivako batukuba tiyagasi ensonga ez'abalwanya kati bazibukako baddamu kutta baana baffe naye nga yo constitution yaffe jagudawo bwe munalonda manvuuli mama wiya kale tugende baboyi temupowa baboyi Shamimu wange Topowa Shamimu Topowa Bambi we are fighting for tusonge baboyi ateeka okuba benfuma lwaki bamuyisizza mu kyalo abantu bangi mwebale baganda bange mwebale butagwamu maanyi mwebalire ddala mwebale kutuwa maanyi bannange yemu ensonga lwaki tetukowa maama yemu ensonga lwaki naffe tetulekerawo tujja kwenunula eggwanga lyaffe lijja kudda mu mikono ly'abantu tujja kutuuka ekiseera nga zino enguudo nazo za masanjala tujja kutuuka ekiseera nga zino enguudo za kolasi maama
mumanye embeera yali ebaddeko booti nga tebanatuwamba ne maama tujja kwenunula mwebale saala mutongere saala mwongere maama mwongere saala. abaana batimbye ebitooke buli wamu basimbye ebitooke. Bannayuganda bali Emityana Ami temupowa temukowa Bambi temupowa temukowa temupowa Bambi temukowa tukakatako abaana ba Uganda ffena eggwanga kitukakatako kirukwe kino tekiriko mukulu na muto. Nga 14 tugende tulonde akabonero umbrella nga 14. Lengera abantu amasannyalaze kye gabakola. Bajja kwevuma ekyamuyisizza mu kyalo. Bano abantu bamutegedde no munda gye bamuyisa ekiri mu kkubo abajja bangi ne bana badde bamutegedde wano bangi. Geto Media tusimbudde. Akabonero umbrella Ananya Kyagulanyi Ssentamu Robert. Yes, tutuuse ku laale y'Emityana naye abantu bayitirivu nnyo baganda bange wadde bagitadde mu kyalo naye abantu bangi. Lengera abantu bwe bayita ku basirikale speed bayingire. Lengera omukwano gw'abantu b'Emityana.
Zikiza. Very good. Eno gye bayita Mityana ewuumye. Mityana ewuumye tutuuse kulaale. Tutuuse kulaale y'okubiri Mityana. Lengera omuntu. Ono gwe bayita Francis Nzake ayina kye bayita amaanyi n'esse Mityana. Mama. Mityana ewuumye. Abantu basinziza poliisi n'amagye amaanyi. Mityana mumyufu. Mityana singa mbadde sinnawasa n'ali wasiise eno. Mityana asingiddwa red baganda bange olunaku lwa leero. Party.
bagenda kubula sigala wo bagenda babula okwanjula abantu betuli nabo olwaleero batali kumala budde ne kansooke okubanjulira mukyala Zaake ali wano Namirembe Bridget musooke mumulabeko bannange uyo abawubira ku kajambo basawo ne bannyabo era njagala okutwala omukisa guno n'okubanjulira omubaka omukyala addako Joyce ye mubaka wa Mityana district akola ki njagala leero otwala omukisa guno okubanjulira omubaka ow'ekitundu ekyebusujju Kalwanga Luchamuzi David era njagala otwala omukisa guno okubanjulira omubaka ow'ekitundu ekya Mityana North nga ye Godoni Sematiko Mbona era njagala okutwala omukisa guno basawo ne bannyabo okubanjulira omubaka ow'ekitundu ekya Butambala Muwanga Kivumbi njagala okutwala omukisa guno okubanjulira omubaka ow'ekitundu ekya Mityana South nga ye Sulaiman Buyondo basawo ne bannyabo njagala okutwala omukisa guno okubanjulira omubaka ow'Amakindye West Alani Sewanyana basawo ne bannyabo njagala okutwala omukisa guno okubanjulira omubaka omukyala owa Butambala ddako nga ye Aisha Kawanda era njagala okutwala omukisa guno okubanjulira omubaka addako ow'amawokota Dr. Yudaman Kiyaga basawo ne bannyabo njagala okutwala omukisa guno okubanjulira mmeere waffe ow'ekibuga ekya Mityana municipality Mukambwe Lukonge Faustin era njagala okutwala omukisa guno okubanjulira meeya owa Tamu division gwe bayita Bazeketa Luchamuzi era njagala okutwala omukisa guno okubanjulira ne meeya owa Central Division Woto Nava Press era njagala okutwala omukisa guno okubanjulira meeya owa Busimbi Division Malagala Salongo era njagala okutwala omukisa guno okubanjulira LC5 chairman owa Mityana district addako omunyalwanda wa Kabaka Mugisha Patrick basawo ne bannyabo njagala okubanjulira Nambowa Rashida 45 Butambala district basawo ne bannyabo njagala okutwala omukisa guno okubanjulira omubaka addako owa Kasanda South Kabuye Franka
okwanjula omubaka wa Kasanda Bosco gwasinga okutenya Nsamba Patrick. Njagala okubanjulira omubaka omukyala owa Kasanda disitulikiti addako Flavia Nabagabe. Flaviani Nabagabe kawonawo naye basobole bannyabo. Njagala okutwala omukisa guno era okubanjulira mwami Masembono naye waali mumukubireko mu ngalo. Basobole bannyabo watali kumala budde tulina okugenda eButambala. Watali kumala budde njagala okubanjulira obukiiko bwaffe bonna obwa Mitana disitulikiti wano weebuli nga bukulemberwamu Kasiita Godfrey nga waali wano. Saba mumukubireko mu ngalo olw'omulimu gwakoze omunene. Njagala okubanjulira omubaka owa Mubende disitulikiti Sumaya Nabawanuka. Basebo ne bannyabo olunaku olwaleero tuze wano nga lukulu era nga lwakulangirira enkyukakyuka ey'omu ggwanga lyaffe Uganda naye nga tuli luddawa nga tuli Mityana wano ebusuubizi. Basebo ne bannyabo olwaleero tulaniriza pulezidenti waffe addako Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine era nga pulezidenti waffe tukimanyi nti naye munnasingo munnaffe era nga asibuka wali emugulu we wali bajjajjaabe ate nga neiba waffe asibuka wali ewa Egomba kati ate nga nawana ebusuubizi yali abaddewoko ku PTC awo agimanyi bulungi nnyo yensonga lwaki olwali twagambye tugenda kubeerako ebusuubizi wano lwaki olwaleero. Era basabo ne bannyabo njagala okubategeeza ti ebizibu ebituluma byonna mu Mityana ebizibu ebituluma mu Uganda bigenda kubanga biggwawo singa okera ku makya n'ogenda n'olonda pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu byonna tugenda kubanga tubisibula. Era basabo ne bannyabo nga ekisinga obukulu kubanga ogenda n'olaba ambuleera bw'ogiraba omanya nti nange zaake ogenda kubanga omponyeza emigo gye babeera bankuba buli kiseera. Manya nti naawe emigo gye babadde bakuba okutulugunyamu n'obwavu obutuluma mu Mityana bugenda kuba bukoze eki buweddewo. Embeera eri mu malwaliro tugenda kuba tugimalawo nga tulina Kyagulanyi Ssentamu ngaani nga pulezidenti waffe. Era nga basaba ne bannyabo nga mbasaba n'obuwombeefu bitulonde abantu bonna bali kwambuleera naye nga wano Mityana ebyaffe byaggwa dda era tujja kuba tubibabuulira kati nga 14 nga 14 tulonde ambuleera tulonde abantu baffe aba NUP. Mwebale nnyo mwebale ddala. Kantwale omukisa guno okwanjula n'okwaniriza vice president waffe owa Western Uganda Madam Jolie. Mukubireko mu ngalo ez'emaanyi bana Mityana. People power! People power! Uganda people power! Bananga beno! Nsanyuse nnyo! Mureke tukubire Katonda mu ngalo nnyo. Amazina gange Bantsa Jore Mugisha. Mpeyo mu Western Uganda mu Mbarara. People power! NUP! Kyagulanyi, our president, our 10th president. Kyagulanyi, Bobi higher, Bobi higher, Bobi higher. Museveni, rowa, Museveni, rowa. People power. NUP. Banange, nsanyuse
ojja wano njagala kubabuulira omanyi okulimba oli bwalimba ojja wano n'olimburra ekindeese wano nzize kulimburra kubanga babadde bagamba nti eyewaffe Mbarara mu West teriyo mbugozi talinayo kaluulu. People power. Njagala kubabuulira nti ewaffe eyo mu West okutandikira wano e Kakumiro. People power. Hoima. People power. When I talk of a district, you can get people power. Hoima. Kagadi. Masindi. Surhura. Azo. Ibanda. Chisoro. Chikandongo. Everywhere. Njagala kubabuulira nti oburuulu obulyeri n'obwabanga akakuutemuka n'obwabanga akekwase kugenda ajja kgenda agende sijja kwogera bingi. Omubanda banafe omubanda mulese bulungi. Omubanda wuno gwatambudde eyo mu West abantu oburuulu ne babutuwa kubanga ab'Embarara ab'Western bakoowa dda era bakoowa yemuyitamu wano e Buganda ewate byayitirira. Mwabafollowinga social media ndowooza mubiraba temulowooza nti kubanga omusajja nga tujje apye naffe. Kati njagala kutwala mukisa guno okuhandinga over omubanda to the Vice President of Central Region Oweekitiibwa Katukwata. Kusoga FF. Ukomyeyo. Halo. Njagala mukube people power kikofira yekwate mu byenda. People power. Our power. Abamogira bali kumpi bayingidde ekitongo. Mr. President, obudde bwagenze dda tulina okuyingira butambala naye afukamire. Njagala kwebaza Honorable Jole Mugisha, Deputy President Western Uganda. Atusiza bulungi President mu Buganda mumukubire mu ngalo. Mr. President, ono ye mityana kabonero k'okwewaayo kw'abantu ba Uganda obutakkiriza kujoogebwa mulundi mulala. Mbatuusako obubaka okuva e Masaka, Buddu n'emiriraano nti ekyabalema bwe bajja kikola baakoowadde obwenkanidde abo mubamanyi abantu beeyo. Mr. President, Kikoofira bwe yabadde mu Western Uganda oluvannyuma lw'emyaka 35 yabagambye agenda bawa amakolero. Bwe yagenze mu North n'abagamba agenda badizene yabba emyaka 3 egiyise. Bwe yagenze mu East n'abagamba eno waliyo amakolero agenda gakomyawo. Bwe yayingidde Buganda n'abagamba temumanyira temuntiisatiisa. Ndowooza Sir President, omuntu wo akooye okusinga bw'obadde olowooza. Njagala kukuyita ojja olamuse ku bantu b'emityana obakakasa nti gy'oyise eggwanga lyakkiriza nti Oweekikoofira takyalina kyagamba. Mr. President, nkuyita ojja oyogera eri abantu b'emityana. This is a message to the government, expressing what's exactly in the people's mind.
Fero Pulu, DJ Pulu. Munzikirize baganda bange. Nsooke mbasabe. Ayina masike buli ayina masiki gyambale. Bw'oba olina masiki gyambale. Atagina siga sikugambye oveewo. Naye waakiri ababaziina bazambale. Ekyokubiri munzikirize. Kuba njagala n'abali eri bannengere. Eddakiika ngenda kukozesa emu yokka. Naye engeri gye ndikiri nkya. Munzikirize mpalampe emmotoka eyo. Iringe waggulu. Naye mwe temusekuka temuba we muli. Expressing what's exactly on the people's mind. Thank you. Kino mukiŋambire muzeeyi abamulabako ne bazeeyi banne bamugambeko eno ensonga kyamunyo kyalemeddeko bounce eyalinga dimokirasi bagizaala bagifudde hipokulise semberako mu maaso katonotono microphone ekwate ensonga ez'abalwanya bonna bazibukako naye nga ye constitution yaffe gyakuddawo nga tumaze okubatwala embire niyapaitipopi semberako mu maaso awo nebwokomawo driva n'omuziki gugyeko muzikirize bassebo ne bannyabo nzigyeko ne kino ekikofiira mumanyi lwaki nyambala bwenti sambala bwenti kubanga binyuma sambala bwenti kubanga njagala kino mukimanyi bakiyita ki eno bullet proof kubanga wakati mu kukankana ne mu kutya babadde bafuba nnyo okutwala obulamu bwange naye katonda yabasinga amaanyi naye ebuganda bagamba katonda yamba yeyambye katonda atukuma naye nayebaffe tuteekamu akabadi olabe nga tebakusanyawo kati munzikirize nsooke nziteko eno seppeyo people power power baganda bange munzikirize njogere nammwe eddakiika 5 zokka zokka kuba ate tulina okweyongerayo tugende ebutambala okusooka mumanyi nti kampeyini za pulezidenti ebiseera emyaka gyonna gye zibaddewo baziwa emyezi 4 n'omusobyo naye mwami Museveni bwe yawulira nti waliwo omubande yeesimbyewo yatya bafuba okukola kyonna ekisoboka ne bafuba okukozesa bye bakozesezza nga bagala kunemesa kwesimbawo ne kigaana ne bagezaako okusazaamu ekibiina kyaffe ekya National Unity Platform ne bigaana kaakati mwami Museveni gimuwunyidde olunaku lwaleero kakasa bamu mwabirabedda balamuja biraba mawulire tibasala ntoto kulaba ng'okulonda bakusazaamu kuba Museveni takyalina waaka njagala okwebaza mu ngeri ey'enjawulo Deputy President owa Western Uganda Madamu Jolly Mugisha maama weebale munongo omulimu wewakola weebale twabadde erushere Museveni gyasibuka maama nga bwe mulaba wano bulijjo tumanyi nti Museveni byabba atwala waabwe kumba awa famire ye n'ab'ekinywi kye twabadde ekazo nga kika yonna yonna gye twabadde mu Western Uganda nga kika yensonga lwaki Museveni bwe yazze wano emityana yo yabadde tasobola nakuyimuberera kuba talina kyabagamba ate nga abantu basinga okutya baana bato wano emityana atyawo zaake oli musajja yayiseewo buyisi
paka Mubende bwe yatuuse Mubende teyeeyogeddeko nga ye Museveni kubanga takyalina kyeyogerako ye kennyini yafuuka kivumo. Teyeeyogedde byayagala kolera ggwanga kubanga takyalina kyasobola kulimba bantu oluvannyuma lw'emyaka 35. Reverse a little bit. Kyeyabadde alina okukola kugenda kugamba abantu nti kubanga amanye Mubende wali abantu ab'amawanga ag'enjawulo. Museveni takyalina kyagamba abantu okugjako okusiga obukyayi, okugjako ogezaako okwawulayawula abantu. Era yagenza abagamba yabayi bwe munalonda Bobi Wine kubanga abamu muli Banyankole abamu muli Banyarwanda, bwe munalonda Bobi Wine bagenda bagoba mu Buganda. Abaffe kambabuuze, omukyala afumba ewange Muganda? Meeya waffe gwe tugenda okulonda wano Muganda? Deputy President wa National Unity Platform owa Eastern Uganda Muganda? Ssaabawandiisi Muganda? Nubianiri Muganda? Dani Magiki Muganda? Kale nno njagala okubategeeza baganda bange ti mwami Museveni tatumalira budde, sigenda namumalirako budde kubanga ye ali mu history ate ffe tuli mu future. Manyi nti buli wamu abeerawo ne bambega, njagala mumubuuze nti ye nga tetwamugoba. Omwami oyo bwe baali mbalwana mu lutalo basulanga mu nnyumba ya jjajjange omugenzi Yosefu Walakira. Abamu mmwe mumanyi ewaffe Magere balowooza ennyumba yange ennungi naye ya jjajjange yali egikubisamu emirundi 4 bagisaanyawo kubanga yasuzanga bayekera ba Museveni. Naye kyannaku nnyo kubanga si wa mazima, kyannaku nnyo kubanga ku myaka egyo tatya kuswala. Era abali awo mumugambe nti Kyagulanyi yagambye olabye n'obuswavu musajja mukulu. Era mumugambe nti Kyagulanyi yagambye olabye okwemuka ku myaka 8. Bannange saze wano kwogera ku Museveni, nazze wano nga bwe mbagambye nti ye ali mu byayita, ffe tuli mu bye tugenda okutuukako mu biseera eby'omu maaso. Bassebo ne bannyabo, ndi wano si kubanga nze nasinga okusoma, ndi wano si kubanga nti ndi mwana wa mugagga, ndi wano si kubanga nze nsinga okutegeera ebyamagye, wabula ndi wano eyanza baba, ndi wano okukikirira omuntu wa bulijjo. Abanamityana bingi bye twandibadde twogera, mu abantu b'e Buganda bingi bye nandibadde mbagamba, naye kubanga mumanyi obudde batuwa butono tebatukkiriza kwogera n'abantu, batusindise eno wala nga balowooza temugenda kujja, mubagambe muswadde. Erale taata banange mwebale n'otuwanga akasente, kana akasente ke mutuwa ke kagula amafuta ne tweyongerayo, yemmwe ensonga lwaki tetukowa, yemmwe ensonga lwaki tugenda mu maaso. Kati nga mmaliriza njagala bategeeza ebigambo bino. Njagala okubategeeza ebigambo bino baganda bange. Obuyinza buli mu ngalo zammwe, obuyinza buli mu ngalo zammwe. Museveni talina buyinza ku bantu ba Katonda, talina buyinza ku bannayuganda. Buli myaka 5 buyinza bukomawo mu ngalo zammwe ne musalawanya abakulembera. Era abadde afuba nnyo okufufugaza abantu paka Katonda we yamuleetera ababanda batasobola. Kale no njagala okubategeeza nti wakati mubba kubatyagasi, wakati mubatiisatiisa, mugume baana baffe, mugume. Njagala obbasaba muveeyo mu bungi mulonde, buli kalulu keetaagisa. Saagala ogambe nti tuli bangi nnyo nze ne bwe sironda, nedda. Twagala buli muntu alonde, ate temukoma kulonda wabula mulukuuma akalulu kammwe. Akalulu kammwe ke katusumulula mu makomera, ke kagenda okutaasa ettaka lyammwe eribbiddwa, ke kagenda okujja abaana bammwe mu makomera be basibye, ke kagenda
okufuna obwenkanya obwabo abaana lwe batta buli lunaku. Akalulu kammwe mikwano gyange, manyi nti ebirala mubimanyi bingi nnyo. Nebokabanga jabbi bagamba, ebirala baagala jabbi bagamba, ebirala zaaka jabbi bagamba. Ensonga lwaki nzize mbadde njagala mundabeko face to face mumanye saapowa. Era njagadde mujje mumanye okufaananako nammwe nange Museveni simutya. Bwe mulaba omusajja omukulu bw'atyo atandise okwogera ebitakwatagana nga mumanya gamubugumye. Kati njagala okubategeeza mikwano gyange, tugende maaso nga tuli bantu balamu. Tetukkiriza abantu abali mu biseera byabwe byayita, abalina fyuca yaabwe nga bagiyitako dda otumalira obudde. Mikwano gyange, musigale nga mwagalana, kobe oli wa ggwanga ki, kobe ng'oli wa ddiini ki, kobe ng'oli wa kikula ki. Ffe bannayuganda ab'omulembe gwaffe twasinkana twagalana, twasinkana twegasse, ebituluma bye bimu ne bye twagala bye bimu, twabasiganya dda, tukolagana, music tumuyimba ffenna. Bw'ontunuulira tolina kusooka kumanya ddiini yange okumanya nti nnyina okwetaaga eddagala mu malwaliro. Tolina kusooka kumanya ggwanga lyange okumanya neetaaga okutambulira ku luguudo olulungi. Tolina kusooka kumanya ggwanga lyange kumanya nti n'abaana bange beetaaga amasomero. Ekisembayo n'abo abasirikale be mulaba tebabatiisa, nabo balinga ffe. Abo baana baffe, abo bakodomi baffe, nabo balina ebizibu bwe bimu ng'ebyaffe. Mukitegera mikwano gyange, nabo banyigirizibwa era ku kiseera ekituufu nabo bagenda kutwegattako. Kubanga nabo bamanyi nti mu Uganda empya tugenda bongeza omusaala, tugenda kutereza ebyendabirira yaabwe, tugenda kutandika kutereza ebyenjanjaba yaabwe. Njagala okusembayo nga nvumirira ne sekuvumirira yenna okutulugunya n'okuswaza eggwanga lyaffe n'okulinnyirira eddembe ly'obuntu. Abaana bangi bavundira mu makomera olunaku lw'eggulo mu buswavu obw'ekika ekyawaggulu. Gavumenti ya Museveni ng'ekozesa abatujju abatali mu yunifoomu ya poliisi oba y'amagye, emmotoka zaabwe namba puleti ezimanyiddwa, bagenze ne bawamba omulwanirizi w'eddembe ly'obuntu nakinku gwe bayita Nicholas Opio, ne bamugezaako musaako ebisangosango. Ekika kigambe no mu Luzungu tikwe Madamu Ujere Mugisha, omanye engeri gyenva ku buko kati nyimanye olunyankole muneegendereze. Let me say this in English. We want to condemn in the strongest terms the kidnap of a renowned human rights lawyer, Nicholas Opio, by the Museveni regime. These are signs of a panic dictatorship. So, baganda bange, njagala mumanye nti olwalaba batandise okwata abalwanyizi b'eddembe. When a regime starts fighting human rights defenders, when they start coming up with trumped up charges against human rights defenders, you know it is on its way out. Bino bye mulaba Museveni akola, Gaddafi yabikola ng'abuzayo wiiki buwiiki, Mugabe yabikola ng'abuzayo wiiki buwiiki, Omar Bashir yabikola ng'abuzayo wiiki buwiiki. Naye Museveni abuzayo wiiki mmeka? Abuzayo wiiki mmeka? Wanika Bochi abuzayo wiiki mmeka? Abuzayo wiiki mmeka? Kati mwami Museveni njagala okuyimirira wano emitanda ewabazaako okukubuulira. Toyina chances ezi. Oyina choices ezi. Either ose ekitiibwa mu ddoboozi ly'Abannayuganda bagende balonde, tukukuba akalulu, okkirize mu mirembe, tukuwerekere, ogende ewe lwakitula, omule emirembe tukukuume. Bw'oba ogaanye, kankomaawo. Mwebale nnyo bassebo ne bannyabo, mwebale kutuwuliriza. Mutukirize
mutukirize tubasibule kuba akadde katuliridde empinga ate tulina okgenda paka Butambala. Mwebale era nga bodda emabega mpola mpola mbakuba akapera nga bodda emabega maka mpola mbasabatume mu ggwanga etto naye nga tulowooza ng'abakulu. Mwebale bannange kati ne bwempema kati ne bwempema mwebale banamityana bambi kati ne bwempema nga bodde emabega maka kati ne bwempema amemeyambe Bobi kati ne bwempema emityana kati ne bwempema mwebale abaana b'omutima mwebale. Yes, byebyo ebigambo bya Kyagulanyi Ssentamu byayogedde Mityana awaddemu 7 options 2 z'alina either akkirize eddoboozi lya bannayuganda nga bayita mu kulonda oba kankomaawo bwatyo bwabyogedde. Mwebale nnyo mwebalire ddala kati essaawa zino Butambala. Bwebityo bwe bibadde wano Mityana awuumye baganda bange bali ku live eno nsaba munneebalizeko Francis Zaake just typing thank you Zaake zivuge thank you Zaake zivuge. Abasajja b'Emityana ba RDC bonna abafukamiza ba DPC bonna abafukamiza ba RPC bonna abafukamiza ne bamutwala mu byalo naye era n'akunga abantu ne bajja ne bamuleeta ewala eno naye era n'akunga abantu ne bajja. Laba abamagye basiibula busibaga genda Bobi genda kino kyotutaddeko genda. Geto Media tusimbudde baganda bange kye kibadde Mityana ab'ebyokwerinda batuuse ekiseera ne balemererwa. Zaake Francis Butebi abafukamiza muganda wange gamba bugambi thank you Francis Zaake no gamba bugambi thank you Zaake zivuge thank you Zaake zivuge. Zaake Francis Butebi omulimu gwakoze gw'amaanyi nnyo eno. Muganda wange awugumiza Mityana nakyemalira saako ne gurupu ye tebakyalina kyakugamba. Okuviira ddala mu kibuga Mityana gye twayise ng'abantu bayitirivu nnyo. Muganda wange mwabale nnyo okwagala Geto Media. Byebyo ebigambo munange omubaka kyayogedde Francis Zaake ye Mityana muganda wange omweŋŋanga weesibye 2. Embeera bwetyo bwebadde Mityana tusimbudde essaawa zino tugenda Butambala. Njagala kulaba abo batayipinze thank you Zaake benjagala okusoma. Joyce baagala mumulabiranga ddala yeesimbyewo ng'omubaka omukyala mu disitulikiti y'Emityana. Franka naye mumulabira ddala omubaka owa Kasanda agenda okusiguukulula omusajja amanyikibbwanga ono Kyuma gwe yayoola yani amanya gaabwe Mesimewo Nsubuga. Thank you Francis Zaake Butebi omulimu gwokoze gw'amaanyi nnyo.
Mwebaze baganda bange abalungi abalabi ba Ghetto Media nsooke nkome wano olunaku olwaleero ate so olwaleero essaawa zino ate ngenda kuba mbatuusako ebijja maaso awo ebutambala gye tugenda ne mu kkubo paka nga tutuuse kulaala esembayo bwe kitabo kibadde ebutambala Ghetto Media kamera 1 eri mu lulimi Luganda, kamera 2 muganda wange Kasirye Ashraf yagiriko mu lulimi Oluzungu. So oli waddembe w'okweroboza kamera 3 eri mu lulimi Olunyankole Jonathan yagibeerako. Mwebale nnyo mwebalire ddala zize enguudo zammwe. Katusooke tuzimbe eze Tanzania ne Burundi, eze Uganda tunajja oluvannyuma ne musajja gw'ojooga. Ozimbe eze Congo ne Tanzania ng'ezaffe ziri wano, ennyanya zaffe bamaama baffe ze balima ziribira mu makubo.